Honorable Kasozi Ibrahim Bilibawa, I swear that I will faithfully perform my duties as Deputy President Central of the Forum for Democratic Change in accordance with the Constitution of the Forum for Democratic Change without fear or favor. Swear and affirm that I will faithfully perform my duties as Secretary for Works. Swear and affirm that I will faithfully perform my duty as the Deputy Secretary for Works, FDC. The FDC Party President, in exercise of his constitutional mandate under the party constitution, has filled vacancies that arose in National Executive Committee and the Youth League following the departure of former members. This is intended to further strengthen the party both at the top leadership and at the grassroots. Wano FDC byaviriddeyo ne tukola committee egenda okutalaga ebibiina by'obufuzi byonna kubanga twagenza kizuula nti okwegatagema ki mwalabye kyabadde Kalangala twagamba FDC tetuleeta candidate n'ebibiina bigamba tebireeta ki NUP yabaddeyo neki n'NRM bokka bameka n'aba independent ndizo simwakoze eki unfortunately eri political party yalina candidate tiyatawana na kugamba nti bakampandiika mpite sentinel ajja negatteko mpite muyombi ajja akola eki Margaret wapi kati tugamba nti bannaye olaba newe tulese ekifo kye tubadde tulina ne tugenda kuteekawo nga tulaga obwa Sseruganda ebintu era bikoze eki ne tugamba kirabika isawa tubazuukuse ne tukola committee era FDC buyamaze okukola eno committee egenda kuba ekulemberwa Honorable Sentinel Robert omukulu ono gwendi naye wano mumanyi bamemba abalala kuliko omukulu Mukalazi Kibuuka ono nga yatwala chairperson wa FDC mu Buganda kuliko Honorable Caps Fungalo Hassan ono MP Wobongi okuva mu West Nile.